Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Ttunda ne Maama Nnamugereka abanga obuwangwa mu buwangire bwabo. Ndi kitangaala mbasindikira ekitangaala, ndi kwagala mbasindikira okwagala, ndi bumu mbasindikira obumu, ndi ddembe mbasindikira eddembe, mbogo mbogo kyewaggula erizaala enkambwe, gwaka si gwa kuzikira. Mbalamusizaako bakika na mwenna abampuliriza mu biti byammwe eby'enjawulo. Twebaza Kitaffe Ttunda ne Maama Nnamugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo nate ku lw'akadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo ne wabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe, nga Katonda yeetengeredde. Oli wa ddembe okubuza omutima gwo okutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza. Sawa ebisule muguluka weeyongereyo n'obulamu bwo oba obikozese okubeera nga ozuukusa amazima agakutuddemu. Tunakubeera nga tutandika ebbaluwa eyakadde kano okuva eri jjajjaffe Ssekiro amanyikiddwa nga the keeper of time mu Lunyanyimbe. Saba tukole ekikkowe eky'omwoyo ng'oyingiza ekitangaala ekyeru mu kamwa ate nga ofulumya zaabu era mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya zaabu mu kamwa. Kwata ku mutima gwo, owulirize enkuba y'omutima gwo. Omutima gwo ye yeekaalu y'Omwoyo Omutukuvu era essabo lye ettukuvu omwagalwa mw'otudde. Omwagalwa, tewajja wano kubeera ng'okolerera ggulu, nedda. Bwe kikula ki ekyaddala kitudde mu ggulu. Ekyakuleeta wano kwe kusobola okubeera ng'ojjukira amazima gano era amazima gano gakufuula ow'eddembe, otegeere nti yeggwe omwana owa Katonda omulamu eyawangibwa mu butukuvu, era nga yeggwe kkubo, yeggwe mazima, era nga yeggwe bulamu. Zuula obwakatonda bwo obeeremu wamu n'obutukuvu obukutuddemu. Weewaawo. Ebbaluwa egenda bw'eti: tubalamusizaako mwena abasoma era abawuliriza ebbaluwa yaffe. Abaagalwa, tubalamusa okuva ewaka. Abaagalwa, ndi jjajjammwe Ssekiro. Abaagalwa, ekirooto eky'ebiro kinyuvu nnyo ku Ssengendo na Ttimba, era nga muli wano, muli wano mwenna nga mulindiridde kiki ekiddako. Abaagalwa, bintu bingi ebyeyongera okubeera nga biyabuluzibwa eri obulamu bwammwe mu kadde kano, era nga kadde kanyuvu okubeera wano. Abaagalwa, tulina essanyu lingi nnyo kubanga musobodde okubeera nga mwekwata ku mikono ne musobola okubeera nga muwanga ekkubo oba amakubo amalungi eri ensi yammwe. Nga jjajjammwe Ssekiro oba gwe muyita keep of time mu Lunyanyembe, ndaba ekirooto ky'ebiro, the illusion of time, ekyo kye mwatonda. Abaagalwa, ebiro byawangibwa muntu, mmwe kennyini yemmwe mwabyewangamu. Kino kyabawa ebbanga lye mulina okubeera nga mutambuliramu, ebbanga lye mulina okubeera nga mukoleramu. Kino kyatandika okubeera nga kibawa endaba y'obulamu mu ngeri eriko ekkomo, naye mu byaddala ebiro bitudde mu kadde ak'akaakati. Mmwe kennyini yemmwe mwawanga ebyayita nga ebijjukizo, era nga mulina ensi ey'omu maaso nga essuubi. Kitegera? Naye era tuyagala tubajjukize nti muyina n'akadde ak'akaakati akalungi. Naye ebiseera ebisinga kino kizibu nnyo eri abaana b'abantu okusobola okubeera nga batambulira mu kadde ak'akaakati. Muyagala nnyo okubeera nga muyigira mu byayita. Kino ne kibaleetera okubeera nga muwanga ensi ey'omuwondwa ey'ensi ey'omu maaso nga mukozesa ebyayita. Kitegera? Abaagalwa, y'ensonga lwaki buli kiseera mulina olugero lwe mugamba nti ebyedda biddiriŋŋana, kubanga buli kiseera mwewangamu ebyedda ne mubireeta mu kadde ak'akaakati mu nsi yammwe ey'omu maaso, mu kifo ky'okubeera nga mukkiriza mutambulire mu nsi ey'akaakati, muleke eby'emabega bibeere. Y'engeri gye muzze muwangamu ensi yammwe. Tuzze twogera ebiseera ebiyise, era nga kano ke kaseera okusobola okubeera nga tubabuuza ekibuuzo kino wammanga nti kwagala yaani? Kwagala yani? Kitegera, tuzze tusomesa ku topic eno. Olunaku olwaleero tuyagala tuyogere ku kkubo lyammwe. Kitegera, abaagalwa, muzze muwulira nti waliwo obusobozi n'ebirungo eby'enjawulo ku kkubo lyammwe. Abaagalwa, w'oteeka essira ku kkubo eryo erikutuddemu, omanyi nti likuleetera eddembe, ng'era nga kyeweetaaga kwe kubeera nga olitambulirako. Kitegera, abaagalwa, teweetaaga kubeera n'amakubo gonna amalala okuggyako eriryo. Ebiseera ebisinga muddaawo ne munoonyereza amakubo agataliimu buseerezi bungi, nga mwewala ebisoomooza n'okubeera nga mutambulira mu bulamu obwakaswete. Naye abaagalwa, tuyagala tubategeeze nti omuzimu gwammwe tegwateekateeka kubeera nga mutambulira mu kaswete. Kitegera, bangi ku mmwe muyina enkonge n'ebisoomooza mu kkubo lyammwe, kubanga mwakiwanga bwe mutyo musobole okubeera nga muyigamu, kibasoboseza okusobola okubeera nga mutuukiriza ebizze bibalema mu bulamu bwammwe obw'emabega. Yensonga lwaki muzze muddiriŋŋana obulamu obungi mu ngoye nnyingi mu mizimu gyammwe emingi egy'emabega, nga muya nga mukolerera okulaba nga mutuukiriza ekiruubirirwa kyammwe ekyebyo bye mulina okubeera nga muyiga. Kitegera, abaagalwa, mwenna mukadde kano kati muwuliriza ekitangaala ekiri okuyingira amaka gammwe, era nga tubaaniriza ewaka. Omuzimu gwammwe gwawanga ekkubo lyammwe lye mwetaaga okugoberera. Your spirit did set a path that you wanted to follow. Omuzimu gwammwe gumanyi bulungi kiki birungo byammwe byonna bye mwetaaga ng'abaana b'abantu, naye ebiseera ebisinga mwebuuliririza mu birowoozo, naddala nga mutambula mu lugendo lwammwe kusenge natimba. Kitegera, buli kiseera ne kibaleetera okubeera nga buli kiseera mwebuuza kiki ekiddako. Tumanyi bulungi nti kino kireeta embeera ey'akanzunzu eri abasinga obungi kusenge natimba, naye mmwe abalina omutima oguwuliriza eri abalala mumanyi kiki kye twogera. Abaagalwa, mwajja mmwe naddala abalina endaba ez'enjawulo okusinga abalala, mwajja nga temulina katambaala kakwafu ng'abalala. Abamu balina ebijjukizo eby'obulumi ebibaleetera okubeera nga bakyusa amakubo gaabwe agabatwala mu maaso. Bino byonna bibeera mu mikono gyammwe, kubanga mulina obusobozi okubeera nga mukyusa amakubo gammwe buli kadde. Tuzze twogera ebintu bino okumala ebbanga eddene nti muli bitonde ebitudde mu myasamyaliriro, multidimensional. Kino kiba kitegeeza nti mulina n'amakubo mangi agali mu maaso gammwe buli kiseera, agakyukagana, agasobola okubeera nga gagenda mu njuyi ez'enjawulo. Mukadde kano, abaagalwa, mulina akakisa okugattaganya ebisoomooza bwammwe mu bulamu, kibasobozesa okusobola okubeera nga mubyaŋŋanga muwange ensi etuddemu essanyu, ensi eyo gye muyita eggulu eryokutaano oba omwayiro ogwokutaano. Kitegera, mu byaddala, abaagalwa, mwali mubaddeku ku mwayiro ogwokutaano, naye ekisoomooza kiri kwe kubeera nga buli kiseera mwekuumira mu mayengo ag'amakubo ag'ensi ey'okusatu mu kifo ky'okubeera nga muyingira eri eggulu eryokutaano eribatuddemu. Ekisooka mu byonna kye mulina okubeera nga mweteekamu n'okubeera nga mufuna okutegeera n'okumanya ku mmwe, mumanye nti muli bitonde, ebitonde ebiwanzi. You are creator beings. Muli misange, muli baana ba misambwa. You are creator beings. Muwanga buli kintu kyonna kye mukkiririzaamu, naddala nga oli ku mutendera ogw'ensi ey'okutaano oba eyeggulu ey'okutaano. Abaagalwa, kinyuvu nnyo okulaba nga tubalaba eno ffe gye tuli. Kubanga ebiseera ebisinga kibaleetera obulumi n'obusoomooza mu bulamu bwammwe. Naye tuli wano okubeera nga tubayambako. Tubayambako okusobola okubeera nga mulondawo Ssengendo Natimba oyo atuukiridde nga tofudde ku mbeera yonna gy'oyitamu. Osobola okuddamu n'olonda nate. Bw'obeera ng'obulamu bw'otambuliramu tebuliimu ssanyu, osobola okuddamu n'olonda akadde ak'akaakati. Kyangu bwe kityo omwagalwa. Ye ggwe alonda ekkubo ly'eppya. Kasita oweggulirawo eriddyo. Kino kitegeeza nti nno olina kubeera nga buli kiseera osigala ku kkubo ery'eppya ly'oba olonze. Olina eddembe era okulondawo ekkubo eppya w'olaba nga eddala eryo n'olyonze eppya nga terikkaanya bumu wamu n'omutima gwo. Osobola okukwata amakubo ag'enjawulo okusinziira ku kiki ky'oba osazeewo. Abaagalwa, ebiseera ebisinga muyina okutya ku nkyukakyuka. Kubanga bangi bayagala okubeera nga basigala ku makubo ago ge bazze bamanyiira. Naye kibeera kikola amakulu okulaba nga ova mu makubo ago gonna agatakyakuweereza. Oleme kubeera nga osigala ku kkubo ku lw'abalala, naye ggwe kennyini olondewo ekkubo ly'osalawo kubanga wajja bw'omu ogenda bw'omu. Mukitegera bagalwa? Mulina okufuna obumalirivu n'okusalawo mu bulamu bwammwe okubeera nga musigala mu kwagala okwo okubatuddemu wamu n'ab'eŋŋanda bammwe wamu n'abaana bammwe wamu n'ab'emikwano gyammwe. Osobola okulondawo kyonna ky'oyagala ekikuleetera essanyu, naye gezaako okulaba nga okozesa endaba ey'omwoyo ogukuze. Okubeera ng'otambulira mu ddembe, olina okusaka ekkubo eritudde mu ddembe mundaayo. Waliwo emiwaatwa mingi egiri mu maaso go egikusobozesa okusobola okubeera ng'okyusa amakubo go. Waliwo obusobozi obw'osobola okubeera nga olinnyamu mu mayengo go n'okola omulimu gw'okola. Waliwo enzigi nnyingi ezisobola okweggulirawo. Kitegera kasita osalawo okukyusa ebirowoozo byo. Mu byaddala enzigi nnyingi zeggula buli kadde. Naye buli we zeggula buli kadde zikuleetera embeera ey'akanzunzu nti okoze okusalawo okutuufu. Kitegera abaagalwa, naye kati mwasalawo okubeera nga mubeera mu kadde kano mu kifo kino kye mulimu. Kitegera era nga tewaliwo kirala kyonna kye mwetaaga na kuddamu na kubeera nga muddamu okuwandiika olugendo lwammwe. Nedda. Ky'olina okubeera ng'okola, zibiriza amaaso go mu kadde ak'akakati, ssa ekikkoowe, wuliriza ekitangala nga kikwetoolodde. Tunuulira olugendo lw'oyiseemu olw'emabega, kubanga ekyo kye lukufudde kiki ky'ofuuse olunaku olwaleero. Lwebaze. Bw'obeera ng'oyaayana, kyusa ekyo ky'oyagala okubeera ng'okyusa. Leka eby'amabega bibeere byamabega. Bw'obeera ng'oyagala, osobola n'okuddayo emabega n'oddamu n'otambula ekyo kye watambula. Naye ekyo kyetaagisa kubanga ky'olimu olunaku olwaleero kituukiridde. Kubanga omuzimu gwo gwayagala obeere ng'oyita mu lugendo kati lw'oyitamu. Era gwakusisinkanya abantu ab'enjawulo bw'osobole okubeera ng'ofuna ekyokuyiga okuva mu bo ng'okozesa akadde akakakati. Omwagalwa, waliwo ebiwonvu n'ebikko mu lugendo lwo, naye era ggwe kennyini ye ggwe alina olukusa okusobola okubeera ng'olondawo olugendo olwo olutuddemu embeera ey'okusika omuguwa oba nedda. Ggwe ye ggwe alina olukusa olwo. Olina olukusa okutonda ebyamagero era olugendo lwo, kubanga buli kiseera olina akakisa okusobola okubeera nga olinnya amadaala ak'olugendo lwo mu ngeri yonna gye weetaaga. Ebiseera ebisinga mulina obwajjajja bwammwe obutuddemu obulumi. Omwagalwa, bino bye muyita ebintu ebisikibwa oba amabanja agasikibwa mu kika, bino biviira ddala mu bujjajja bwammwe, emizimu gyammwe emingi gye muzze mutambuliramu. Abaagalwa, tugenda kubeera nga tusoggola ku bulumi obw'ebika byammwe maaso awo we tulaga. Kino kigenda kubeera nga kireeta endaba empya okuva eri jjajjammwe Mirimu ne Namirimu, oba gwe muyita keep of work to work. Mu biro ebitali bya maaso ajja kujja abaluŋŋamye ebintu engeri webiwangibwamu oba emirimu gyammwe engeri gyegiwangibwamu. Kitegera, ekisinga obukulu mu byonna kwe kulaba nga mwejjamu obugugube bwonna bwe muzze mweteekako oba enkonge zonna ze muzze mweteekako ng'emyoyo. Muli bitonde biyiiya ebitudde mu kikula ekisukkulumu eky'obutonzi. Kitegera, kino tekitegeeza nti oli wa kitalo nnyo okusinga balirwana abo, nedda. Tekitegeeza nti oli wa kitalo. Wandiba nga toli mu ntegeera ey'emitendera egya waggulu okusinga omuzannyo gwonna gwe wali ozannye mu lulubaale oba mu universe y'omutonzi, kubanga waliwo emizannyo mingi egizannyibwa gy'otasobola kubeera ng'obala. Kitegera, abaagalwa, kano ke kaseera k'okusobola okubeera nga mulaba n'okuwanga ensi yammwe nga mukozesa ebirungo byammwe eby'obwaseemyayiro mpola mpola, multidimensional, kibasoboseza okusobola okubeera nga mugattaganya ebiro byammwe wamu n'abalala, kye muyita timelines, okubeera nga zicrossinga n'ez'abalala. Abaagalwa, abamu muyina obutiba obukwatagana wamu n'obw'abalala, naye kano ke kaseera musobole okubeera nga mwekkiririzaamu era mufune eddemeezi n'okuluŋŋamizibwa ddemeezi ki oba kkubo ki lye mulina okubeera nga mukwata. Abaagalwa, ekkubo lyammwe oba amakubo gammwe gasobola okukyuka, naye tweyagala tubategeeze nti tewaliwo kkubo ttuufu, tewaliwo kkubo kyamu. Byonna wabiteekateeka bisobole okubeera nga bikusomesa ku lw'ekiruubirirwa kyo kye wawanga. Kitegera, byonna wabiteekateeka osobole okubeera nga owanga n'okulaba ensi ey'omu maaso n'okweraba mu bbanga ery'enjawulo. Era nga tuyagala tubategeeze nti tujja bayambako okubatwalayo, naye tuyagala muwulirize empulizo ezo ez'ekikula kyammwe ze muzze muwanga mu bulamu bwammwe obw'emabega. Kitegera, abaagalwa, mu kifo ky'okubeera nga muteeka essira ku ebyo ebitudde mu kkobo eby'omuzimu gammwe, kibasoboseze okusobola okubeera nga mudda mu kuluŋŋamizibwa okutudde mu nda yammwe. Waliwo ebirungo bingi ebikola ekikula kyammwe, naye mukadde kano tukusaba ozibirize amaaso go, osse ekikkowe, wuliriza ekitangaala nga kiva okuva eri ennyumba yo eyo etudde waggulu, era ng'owuliriza ekitangaala kino nga kiyingira ku mutwe gwo nga kiringa ng'omwetooloolo era nga gukwetoolodde. Wuliriza obulungi buno nga bukugattaganya wamu naawe. Tunuulira nga olaba ekitangaala kino kikwetoolodde. Tunuulira mu lugendo lwo olw'emabega olabe ng'oluŋŋamizibwa ekitangaala kye kimu. Kituufu, ojja kuleeta amayengo ag'obwawannema oba ge muyita negative ne challenges oba ebisoomooza ebyenjawulo mu bulamu bw'ozze otambuliramu, naye omwagalwa, ojja kulinnya ku nfeete ezo zonna enkonge ezizze zikuteekebwa mu kkubo lyo. Ojja kulinnya obuwonvu n'ebukko, ojja kutambulira mu ttosi nga we tuzze tubagamba emirundi mingi. Abaagalwa, waliwo ekyama ekitudde mu kutambulira mu ttosi. Toyimirira. Sigala ng'otambula. W'onaatuuka ku luuyi luli, ojja kulaba ensonga lwaki wakiwanga bw'otyo. Funa okutegeera n'okumanya ku kirungo ekinene ku kiki ky'oli, olabe ebyamagero nga birabisibwa eri obulamu bwo. Abaagalwa, omulimu gwaffe kwe kusobola okubeera nga tuwanirira endabirwamu mu maaso gammwe. Si kubasomesa, naye okubayamba okujjukira kiki kye muli. Okujjukira amayengo gammwe amalungi ag'essanyu. Ago agatudde mu nda yammwe. Musse ekikkoowe eky'ebuziba, muwulirize emikono gyaffe nga giri ku bibegabega byammwe, ng'abaluŋŋamya bammwe ababasemberedde. Muwulirize okwagala kuno kwe muyina. Abaagalwa, eriiso lyammwe eryokusatu ebiseera ebisinga ebeera nga nnamuziga esika ekittavvu eky'amayengo ag'awamu. Okuviira ddala ku mwaliiro ogwo oguli busukka kkubo wa katambala ke mutambuliramu. Teebereza ekkubo ery'omu maaso nga owuliriza empulira lyayo, nga w'otunulira ne mu bulamu bwo obw'emabega, otegere nti olabye ebirungi n'ebitali birungi. Weebuuze ekibuuzo kino wammanga nti oyagala okubeera nga oteekawo enkyukakyuka ku bintu ebyo era lwaki? Kubanga kino kikuyambako okulaba nga omuzimu gwo gukuluŋŋamya okudda mu kadde ak'akaakati. Kubanga mu kadde ak'akaakati mwe mutudde obulungi obwo obuli busukka kkubo w'entegeera yo. Manya ekkubo ly'owanga oba ly'otonda ttuufu eri ggwe era nga lye likuyamba okubeera ng'owuliriza amayengo ge gamu ag'ensi yo ey'omu maaso. Nga tufudde oba mwaka gumu oba emyaka etaano oba myaka kkumi, abaagalwa tewaliiwo njawulo, buli kintu kyonna kitambulira mu kadde akakati. Wuliriza ebyamagero mu nda yo, wuliriza ebbanga ery'essanyu eryo ly'oweetondera. Manya nti tewaliiwo kkubo lyonna kkyamu. Tewaliwo kkubo lyonna kkyamu lye wawanga ne mubeera mu bulamu bwo obw'emabega ne mubeera mu bwa mu maaso. Nedda. Ky'olina ke kadde akakakati. Si ekikkoowe. Era oyingize empulira eno mu buziba bwo. Kitegera? Omwagalwa, wuliriza ekitangaala kino nga kitandika okubeera nga kikula n'okugattaganya wamu n'abalala bonna abakwetoolodde. Wuliriza ng'owanirirwa lubaale wo oba yunivaasi yo ng'oyita mu kkubo eryo lye wasalawo okubeera ng'okwata. Abaagalwa mukoze bulungi, mukoze bulungi. Era bwe munaatuuka ewaka abaagalwa tugenda balamusa n'emikono emyanjulukufu. Tubajaguza. Tubajaguza okusinga we twali tukikoze mu buleeo byammwe eby'emabega. Mumanye nti muli kutonda byamagero wano abaagalwa. Kitegera? Naye ekkubo lino si liryo wekka. Nedda, waliwo n'abalala abagenda okubeera nga bagoberera ekkubo lye limu. Ekkubo mmwe abazuukufu lye mwasalawo okubeera nga mukwata. Abaagalwa, omuzannyo mu lulubaale oba mu universe tegubeerangawo nga enkyukakyuka ze mutaddewo olunaku ze mulimu olunaku olwaleero. Tekibeerawo, tekibeerangawo ssengendo na ttimba oba ssengendo yonna ng'eva ku mwaliiro gw'ensi ey'eggulu eryokusatu ng'edda ku mwaliiro ogw'eggulu eryokutaano. Tekibeerangawo. Bino biro bya myamagero. Tumanyi bulungi nti kireeta okusoomoozebwa kungi n'okwawukana. Naye ku mwaliiro oguddako era wabeerawo okukulaakulana kungi. Naye ate era ne ku luuyi olulala n'obuzibu nabwo bubeera bungi. Naye ebizibu ebyo nabyo kibeera busobozi bubayamba okusobola okubeera nga mwezuula. Waliwo enfungo oba ze muyita cycles ezitudde mu lulubaale. Tuziraba nga amayengo ag'ekittavvu ageetooloola. oba ekisoke. Abaagalwa, muli kuyingira mu lufungo olujja eri abaana b'abantu nga we musenvula okudda mu maaso. Ku lw'ekyo amaaso gonna mu lulubaalo oba mu universe eno gali ku Ssengendo Nattimba mu kadde akakakati n'ebiro eby'omu maaso. Ekkubo eriri mu maaso gammwe lya muwendo nnyo okusinga ne bwe musobola okubeera nga mukiteebereza. Lya muwendo nnyo si mmwe eri, si eri mmwe mwekka nedda, n'eri obutonzi bwonna. Muli bitonde ebitakoma, ebitudde mu kitangaala ekitaggwaawo. Muli famire ey'ekitangaala eyo eyajja okusobola okubeera nga yejjukira. Tuli basiimu ku lwammwe era nga tusiima okubeerawo kwammwe kuno. Mutwale akadde mu mayengo gano musobole okubeera nga mufuna okutegeera n'okumanya. Mumanye nti kye muyitamu temukikola ku lwammwe mwekka naye ku lw'abalala bonna. Abaagalwa, mu bwessedde bw'emyaka egijja bangi bagenda basomako. Bangi bagenda kusoma ku kiki ekibadde wano, engeri gye mwasobola okubeera nga mukiyitamu, ebirungo byonna ebyenyigira mu kuyimusibwa kuno kwe mulimu. Mujja kulabibwa, amaanya gammwe gajja kugenda mu nterekero ery'ebiro. Munneesige, yenze Ssekiro. Mwateeka ekirooto ssemalooto ku Ssengendo Nattimba. Ebiro ne bitandika okubeera nga bibawangira ebirungo eby'enjawulo bye mwatandika okubeera nga muwanga n'okufuna entegeera yammwe. Naye nga bwe mweyongera okubeera nga musenvula nga mudda mu ggulu eryokutaano, mujja kusanga nti kye mwetaaga ge mayengo agatudde mu mitima gyammwe. Yensonga lwaki tuzze tuyogera ku kubeera kwagala buli kaseera. Abaagalwa, mugwe mu kwagala okutudde mu nda yammwe, gwe mutendera ogubatwala mu kkubo eriddako. Kitegera kyemwetaaga kwe kubeera, kyemwetaaga kyokka kwe kubeera nga mutonda ekkubo eryo eribatuddemu, kubanga muli bitonde ebiyiiya. Munyumirwe ekkubo lino, mumanye nti newankubadde muli kuwanga ensi ey'omu maaso, naye musobola okuteekawo eby'okuddibwamu ku bizibu byonna bye muyina okusinga nga bwe kyali mu kadde akakakati. Musobola okukikola era mukikoze. Tukwata ku mitima gyammwe mu buli mbeera yonna gye tusoboka. Tubeetoolodde buli kadde, tubalaba era tujagambiza ku buli ddaala lye mulinnya n'ebyo byonna eddaala lye mumiisinga oba gye muyita mistep eribazza emabega. Naye mumanye abaagalwa, oluusi abamu mukiraba nga abakutte ekkubo ekkyamu, naye nedda. Nakyo kiwa akakisa omuzimu gwo okusobola okubeera nga gukula mu ngeri ey'enjawulo. Mumanye nti amakubo gonna agali mu maaso gammwe gatuukiridde nga temufudde kiki wa gye gabatwala. Mukiraba abagalwa? Ye mmwe mayembe the great angels egyali gibadde ku sseŋŋendo eno mu kadde kano. Mwajja wano musobole okubeera nga mweyamba. Mwajja wano musobole okubeera nga munoonya abalala basobole okubeera nga nabo bazuukuka n'okuzuula kiki kye bali. Mwekwate mu mikono eri abo bonna abalina okusoomoozebwa, mweyambe, musabe obuyambi. Musabe obuyambi. Gwe kennyini nga oli omu osobola okuteekawo ekittavu ekikugattaganya wamu n'eggulu eryokutaano n'ensi empya. Kitegera abaagalwa, mukyayiga engeri gye mukolamu n'okuwangamu ensi empya, naye olugendo lwammwe lutuukiridde. N'obugambogamba ebyo ebitonotono abaagalwa, tuyagala tubasiibule mu kadde kano, era nga tuyagala tubajjukize kiki kye muli. Tuwanirira endabirwamu mu maaso gammwe paka nga mujjukidde ekikula kyammwe ekyannamaddala, nga mujjukidde nti muli mizimu emirungi mmwe kennyini, gyemmwe mizimu gy'olugendo lwammwe. Tuweereddwa omukisa okusobola okubeera nga tubaweereza. Abaagalwa, mweyise bulungi eri abalala bonna, abalala bonna nga mwewa ekitiibwa, muliikirize eri abalala bonna abeetaaga obuyambi bwammwe, muggule enzigi eri abo bonna abeetaaga obuyambi bwammwe, muzannye bulungi mu ngeri ennungi. Guno muzannyo ssemazannyo ag'okwekweka n'okwezuula. Katonda nga yeekweka okuva eri ye kennyini era nga yeenoonya, nga tamanyi nti gwanoonya yeye. Tubaaniriza ewaka, yenze jjajjammwe Ssekiro atudde mu Gganda ery'omwenda. Atenderezebwa agulumizibwe Okitaffe Ttonda ne Mama Namugereka abawanga obuwangwa obuwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu gwe. Akuume.